Kasajja Kabaka mu kutuuka mu lubiri e Mmengo okujaguza amatikkira ge ag'omulundi ogwasatu ayaniriziddwa Obuganda bwonna obubadde bumulindiridde era Kabaka asiimye n'abawuubirako wakati mu ssanyu. Kabaka yaniriziddwa abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda, Katikkiro Charles Peter Mayiga wamu n'olukiiko olutesitesi olw'amatikkira ge. Kino kiddiridde Kabaka okusiima n'agenda awali mujaguzo ezibadde zivuga bwatyo n'aziramusa wakati mu ssanyu. Kabaka asiimye n'akongojjebwa ab'ekika ky'Embogo era nga bamukongozze bw'agenda awuubira ku Buganda obubadde bumulindiridde wakati mu ssanyu. Kabaka ayongedde n'awuubira ne ku bagenyi b'ab'enjawulo ababadde beetabye ku mukolo guno okubadde abakungu okuva mu gavumenti eya wakati n'ey'Emmengo bwe batyo ne babugaana essanyu. Kabaka bw'amaze okukongojjebwa ekitiibwa kya Buganda ne kiyimbibwa era nga wazzeewo omukolo ogw'okukuba emizinga 30 ng'akabonero akalaga nti ddala Kabaka atudde ku Nnamulondo emyaka 30. Wazzeewo okusabira Kabaka olw'okuweza emyaka 30 ng'atudde ku Nnamulondo era nga kuno kukulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Bishop Paul Ssemwogerere ng'abadde awerekeddwako bannaddiini okuva mu nzikiriza ez'enjawulo. Aidenda buyorukete mukama w'obuyinza byonna bisinga ayi Katonda kitaffe emyaka 30 egiyise n'omuweerezaawo Ssaabasajja Kabaka Mutebi atandika omulimu ogw'enjawulo guno gwa mukwasa wamufuuyirira n'atulabula ku nsonga y'obulyake ey'obukenuzi. Mu kusabira Omutanda, bannaddiini bano beebazizza Omutanda olw'omulimu omunene gw'akoze mu kulamula obulungi Obuganda wamu n'okussaawo enkulaakulana ez'enjawulo eziyambye Obuganda gamba ng'okutumbula ekirime ky'emmwanyi mu Buganda wamu n'enteekateeka endala nnyingi. Era watulabula n'otubuulira okubeera abakozi abaagala eggwanga lyabwe abalumirwa abalala abafaayo ku butonde n'okukulaakulanya twagayaala era bangi tukyali basemugayaavu tuli bakikujuuju. Ng'omukolo guno ogw'amatikkira bwe guli ogw'ennono, ab'ebika eby'enjawulo mu Buganda boolesezza emirimu gyabyo mu maaso ga Beene ng'ab'ekika ky'Ekibe kikulembeddwamu Seruti kyolesezza omulimu gw'ekika kino eri Obwakabaka era nga wano awadde Kabaka empomereze bw'atyo Kabaka n'asiima n'agirozaako wakati mu ssanyu okuva mu bantu be.
Bene, ma saluti, vedi la cibe, ya saluti e tu che gioli. Karo Nachibule, Paul Mugaba, Bebaba Deokura Delta TV, Ama Sukulum.